wakange mpale entuuka bulungi ebadde kutuuka kati efudde empale ebadde ki tugende waka ng'empale enkwata naye kati ndaba ate ndebera bulemezi ali ofunyewo ekutuuka kubanga nera libadde sikufuna atuyitewo yera tuyite wano annaaki yakumakya ibasuseerwa Yes. Tesoro, tutunda da kuelewa. Koko tayira kusainingira wano. Kusainingira. Mwende ne bambuze nya. Mwana. N'amaaso tugenda gabula. Wano kampuni egenda kukola ku maaso. Olwalala liiso mbamaaso tebagabise. Akaseppeewo kafaananyika n'ak'amagye osano batwazirwanako. Waliwo wano escape from Sodiba. Ekitegedde. Naye onyumye. Kakunyumidde. Nekusoyamu nzigazi kadeevu bulungi. Amati engeri gy'oyagalamu kapiraawo tokaliremu piraawo. Katonda yakateeka wala kuba kuki wakalabirako. Kukyayinza okambalira ku kikibu kiri kikadwanga ki. Agenda ku mikolo. Wakoba wa koko. Wakoba wa koko kana akasinga. Bweva ku simu ya munno. Kalera atandika. Mwagala tandike. Kola YouTube. Kule YouTube. So kwende kule. Kuja kungulira na bishi. Ala tubaniriza tuli wano ku Simba Automotives e Kamwokya era nga bannayuganda mmanyi tukolebwa wano batunda piki buli kika kyomanyi nti kya piki era bwe twajja twatuukirira tubagamba nti tulina legendi waffe comedian Amoto Mubalanguzi myaka 25 basanyusa bannayuganda batusanyukira nnyo ne basanyukira n'Amoto kubanga basanyusa bannayuganda ebbanga eyo lyonna era olwaleero batuyise babeeko ekyenjawulo kye bagenda okukolera Amoti ku shoyi kyetugenda okuba nga tumanya mu maaso awo era ndowooza kanyanirize abakulu ba Simba Automotive batutegeeze naye tetujja kukoma kubeebaza okuba nti bagambye Amoti nga myaka 25 babeere part eya celebration eyo okubanga comedy mu Uganda akuze emyaka 25 obujjuvu so kaiza omusajja omukulu wa Simba Automotive bogereko gye tuli
batuwe lwaki basazeewo bajje bawagiramu nti emyaka 25 lwaki sinkaaga ejja nantume sebo tweyanziza omukisa guno erinnya mpitibwa Kalule Abdusalamu Makondere nga nkola ne Simba Automotives nga Sekamwa mu luzungu kye bayita public relations officer era nange ntwala omukisa guno okubaniriza ddala omukulu ow'erinnya ow'ensonga Amooti Omubalambuzi Juni. Simba Automotives company nga we bajjanjudde diringira mu byentambula specifically motorbikes oba pikipiki. Tutunda pikipiki ez'enjawulo omuli enkozi z'ensimbi baze tuyita boda boda ne ez'amasaali oba oli zeyandiise luxury bike oba premium bikes nga piki zaffe zino zirimu ebika eby'enjawulo okuviira ddala ku Boss, Big Boss 125, Tekken, Scrambler, ate mwana also launched tugezeeko ne mu side ey'obulimi. Tulina zi tractors ezirima at affordable prices, tulina zi hand tractors as well, tulina generators, tulina water pumps n'ebirala bingi nnyo abalimi bayinza okwetatukwesa. So mu mbeera ng'eyo kiraga nti tumaze ebbanga nga tuweereza bannayuganda mu ngeri ey'enjawulo. Tubaweereza mu ngeri y'obaleetera transport solutions oba entambula eziri affordable okulaba nga batambuza emirimu gyabwe, ate ne tugezaako n'okuweereza bannayuganda mu nkola ey'okugonza obulimi. So mbeera zaffe okubeera nga tugondeza bannayuganda mu bintu ebimu, okuvaayo okubeera nga twegatta mu kujaguza emyaka 25 egya Amooti Omubalambuzi, era kikolwa ekiraga nti tusobolera ddala n'okuvaayo okuyamba bannayuganda nga after achieving milestones baba nga balina bye batuuseeko eby'omuggundu. Yukolera ebintu ebirala byonna byakola ki byayakozananyumira mu maaso gakola akofiira kano baba okalabye afaananyi bali abaliwo ajja kubisala kuki ayita olokitewa ananye n'abavuzi ba boda bikakira owekiti entambula yeno singa evenjute kirizibwa okutuulako osobola kuba yesisi ozitegedde pikipiki eya bodaboda gyoteekamu itemu n'otambula n'ogenda luddawo nansana kololokazo wadda nansana wadda kololokazo otadde musiriri 5 n'okumawo erinnya bweru kololokazo erinnya balikyusiza ati tuyitayo kololokazo owekitiibwa anokokolako nyumba nemamolinasembaajaogotayagala yasembayo zo sisi ozitegedde tetwesigako na sisi lekankuba ekigo enkwene ensi ngaeraba abunawo kabeerewa yakateka yambalinda omusaabaze ekitegeeze ne kapapali temutuuka sindika etambula ojirikiramueremende anakutegeera nedyo nakutokola kyekimu kapapali tagitwali eri ku namba 2
enamba eriko kati Oga muliro ogwo ndowooza kati owonye Amoti ndowooza webaliza abasimba bakikwate nga kiri ku piki awo. Okusokera nga nebaza abantu bonna babaddewo abantu bonna ababaddewo n'amuntu ddala nga komedi atandika mu Uganda paka kati tujaguza emyaka 25 ejja Moto Mbalanguzi in comedy ate at the same time tujaguza emyaka 25 ejja comedy gyamaze mu Uganda. Nebaza abasimba Simba Automotive okubeera nga ye company esoose okwapreciatinga bitukola okwapreciatinga Moto Mbalanguzi ne tiimu ye ya New Amarula Production era nga mbebaza okubanga nabo basaze okubeera Lugogo Wuma Grounds na 13 December tujaguza nabo kuseka paka kuwulira bulungi. So Simba Automotive tukichena gyempadde alina ekolo olunyira olunaku naffe ffennyini ng'aba New Amarula Production n'aba Cyclone Events naffe tugenda kukola wata akatiisa tugenda kukwata ekisumuzo kino tukitwale Lugogo tuweeko tukikweka kati customer wa Amarula oba afafaanya ng'ajja kwewa olunaku Lugogo mugenda kubeeramu okunoonya ekisumulizo ekyo okigwako okitegedde so olunaku olwenyininyini jangu nga nawe weliiso George bulungi kubanga ekisumulizo nawonawo okigwako gwogeraku omuwabuzi wa pikipiki eno. Tubadde tumanye owonye emmotoka. Wangi? Tubadde tumanye owonye emmotoka ezikirira mu kkubo. Ani akaita emmotoka ezikira? Emmotoka etambula bulungi tezikirangako. Amoti olabye ezikidde nga zenzizikiriza Amoti ate kusimalira ku tubadde tusuubira nti kofunye piki eno oluvannyuma lwakubanga koko yagaana ekirabo kya birthday awo ogenda muwaamu piki eno sigenda kuluma mpozi nga naye yenyini yeetabye mu bantu abagenda okunoonya ekisumuliro ekitegedde bwagigwako wera agiguuda naye nga ekyokuba kino yokoko eno koko tagiriimu namuwa ekirabo kye yabbe yakizira ojja kumuyiriza ekirala kino kyo yabawagizi ba Moto Mbalanguzi abawagizi ba comedy abantu abagenda okucelebratinga naffe Lugogo Wuma Grounds toyagale kubanga buli lwoseka olina kinene ekyo kyeyongera kulamuwo kizibu nnyo omuntu ayagala comedy womulabi wa comedy okufa amangu bakyasinza okuwangala zisakibeeraza ate abasinza okufa nabo balina ekika kya biziki kibawulirize so kola olunaku era nti enkolagana ya Moti n'abasimba Automotive tetandikidde wano era egenda kusigala nga weeri mpolampola paka bukadde. buno bwe bukakafu obulaga nti Amoti tukolaganye naye nga Simba Automotives era ne pikipiki tugimuwadde nga tuwagira ebyo byazaakolera bannayuganda. bayinza okugamba twabuuze kuloni ebigwanjuko byebino bannaye mwetegeze bulungi nnyo yaddala erinnya kweribi gotamanyi kusoma ekifo nemubalaga nti ekifo kigazi bulungi nnyo nnyo bagenda kubeerawo banyumire nga ne space kirya walla. ofunye piki nfunye piki abasimba Automotive bampadde piki kati kajjaamu njakuba tujja bugizi paka ku lunaku luli Desemba omuntu anaawo gye wangulira bakuwonyeza emotoka kubanga ekulwisa ate nga teera nkadde toyongerako byakika nkadde emotoka si nkadde ye emotoka yo nga yo omanyi kyo bayingini mpya body yenkadde
ekyo sagana kiddamu kuba twaligona nintuziza mmotoka omu nayagala okuvaamu comfort erina comfort ebbanga lyokoledde nekuki agimanyi bwetutuuka ku main ebbanga lyokoledde comedy n'okuyimba ono ye sponsor asookedde ddala ku kivulu kyo ya sponsor asoose n'abalala bagenda kujja mpalampala bagenda kujja on board naye nga bagundi batukkiriza ekyobweyamo bwabwe era nga bamulabye batuwadde pikipiki ate tujja kuba tuli awo ate kampuni endalira naye gyegamye nti amoti 25 years naffe tugenda kubeerawo tukole ekito abantu tubakolere kino nakino kampuni gyeziri nnyingi nnyo ezeeyama okubeera mu kintu kino 25 years awadi eno omukyala muta Sarah Princess Sarah bambi awadi eno yagimpadde agambye nti eno awadi era nga bala ebigambo ebiriko appreciatinga ettaffaali gyentadde ku entertainment industry ebbanga lina kyanga tutandika comedy mu Uganda n'omubbali gwako so nebaza nnyo bambi n'abalala bamu baayo abalala bagala oku appreciatinga n'ebintu ebikalusi bigaana DVD microwave fridge awadi yakumeka bukyanga otandika comedy awadi yakumeka bukyanga otandika comedy nyingi nnyo awadi zenfuna abazina abaani people byonna twatugende pama awadi nyingi zenfuna endala z'ebulaaya mba temuzimanyiiko biduba awadi